Kawunyemu oye. Oye. Kawunyemu oye. Oye. Kawunyemu ju. Kawunyemu ju. Baba mutawana. Baba beyambura. Atera saso. Baje bapipinirwe. Oyoko ulire. Fire. Emitweka jiwununa. Yeba Kawunyemu. Faba ine modo. Tugenda kubalaga muliro lero twakiriza nti eno jango yaffe mukono mwaze waffe this is our jango mwenna abamanyi tubadde nga muvudde emmotoka twetegese muli mu kibira kyaffe nga ffe abakawunyemu luno omugendo wate likubole mugenda kuyita nga tekimanyi sebo training kizikolerawa wane emotoka yaffe tewali kakubo ketasobola ketamanyi wano nowebigere lwokomanyi tino tetukamanyi tukamanyi kati emotoka yaffe muno mwe tukolera ekiro emisana mwe tutambulira kati wate nga tetusobola kulya laale eno yo laale yaffe agambe nekino amakubo agali mbikaji bagalima kisono lwekyo abajja bajenga bakimanyi nti nno eno Kawunyemu jango yaffe naye tugenda balaga kye bayita obugenyi obulungi emukono kubanga mukono kyekibuga ekyaniriza buli bumu ate abakawunyemu tuli fulendire mu ggwanga lyonna ekyo kyo tekiri ku likodi ffeffe kaffe bawagiza emmotoka z'empaka abali fulendire eri buli muntu n'ekirala kiikino eno togera nnyo bingi lunaku lwanja tugenda balaga tik for touch wabula wanamujanja kyova olaba olwaleero nebaza nnyo basponsa baffe abalungi abakoze kyonna ekyamanyi nnyo Pearly Resort Agirongex Kegi Motors PRM Irwater banange mwebale nnyo mweraddira kyemukoze kuba mwongedde Kawunyemu Rally Team nemugiteekako etofaali tulina basponsa baffe tulina Global Paints tulina Pearly Resort World Stability tulina Harmonita Irwater tulina basponsa nga JP Josco kakati tulina basponsa bangi kino nze kyembadde njagala tufundike nga tugamba abantu bwenna abajja mu motoka emmotoka z'empaka bwe muzannyo ogugatta omwavu n'omugagga kino kyo kiri ku likodi ng'ovudde ku mupiira abamu tufunye emikwano motoka z'empaka abagagga bajjeno ba motoka za mpaka kino nkisiba nga mbagamba aba TV teriyo muzannyo wano Uganda tugenda kuddamu kubeera n'abantu bangi nga motoka